Yo Gundam, yo get it! Kumene chala jichibale isi chifu. Kabaka avabu hati natambula okide banda. Awo na mfufu. Na janga atambula mfufu hei. Buri luna! Oyaga la kumunga mbanga ujitumula mbonga ya simula. Okuva ebanda kulubi ndabanga kagundi ndabanga koranso wama akiri eno ne mfufu atambule eno abantu mtunulira therefore ekitale se chifu wabula chensaba owestiwa katikiro Peter Mayiga nga baganda bachali ko mmasu kabakwate mpora you might be maybe nga you have the support of the central government akaswaka kebaina kakabaka akaswaka lya bijemo kunyiga entondo na bitya nkusaba Peter Mayiga katikiro wechite jamu entondo bonabo olaba bakulumba nokuvuma bwakazi bwakabaka tebandi kuyumbye ne wandi rwaziza mchala otebandi kunyeze ne wantu te center wa president 7 billion tebandi kunyeze kabaka ke kaswaka abuganda eche chimu subscribe to Uganda Byogere Tuli nawe. Butarev, oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yona josi nziro kwa tuwe mkotulava, wewa ninyewe wali dedala, kumilizo subscribing, kusharing, commenting, asa kono kumujisa enjiri ya Uganda Byogere. Sebo, water bad day, nilu tupade mpira, bakama gafi, aba media uze zenja ulo, banda maulire abagundi ivu era banda maulire abagasaka abamu kwa abali akumiga emizibu uwaje mm. Notugamba ati amajiga kubagatia abanda maulire chiinza kuwatenga chibirewo chitya mugwanga ya Uganda bakoze mupira okubagatta ogwawamu iranga guzawo mukwano gwawe eri echaba tukibwa ngira bingi jibalia banda maulire abafu bwembo baba bade ne majenero ngaba jene bali eri jene okutiba nimo ndo mupira kubade kugera mu maso gwa mukwano gusa aba jene tunakubye ndido hote bagunde bigo mupira akugeze mu maso baneka ne bagama ne banange gundi afa ya maulire banaye spina kumanya amangu ako mwera bide cha watu kibwako abana ba wano aba maulire abasinga bakolera zi new vision zichi echo kubiri bakola zi radio za ne ma tv tosura kuba na radio na tv ngoji owninga ndagatoli wendale how oyino kubanga NRM lini kakati omwana akola radio na ini radio abungaye gendo sambo mpira badani ne radio bayi ndali kubabara mkini kalisa bani abasinga bona bona bakulukulu mpoze wafe yenkolera na mauli chief editor yageze bade mayi mti mzee sekala umwana tasobola kugenda ali ali kali mzee sekala ndo bwana tosa bimunyu mzee sanja mugaga echo ku mzee za zijamunimira kakati mmure tambo ajaka akane wadere na hemu tasobola kubija because no mu jako radio no jigalao ya sigara sekala na akora yes kati abo abo bakaruba chiringa kati kwa pamu no tumpanga kale wa abo bagite government no I'm going to go to the house. Bae na kusara decision age tetuda ku media center ngao mwana wa yalasa zeo yes divananga achisusi yes temudayo kakati na yemwe muzeyo bonu mwogezi wa maji mukute mubireke mwa bani vision tembi wandika na yogeno kulaba YouTube bino tembi wandika mujje wa fetwa wa mauri agatambula tachamiza moko au gwe baba kuba aliyo kulungamya okwe gwe baba kuba temu bakwata singa mutuka namule ka UBC ani hu sizi UBC nekana wale ati kugabe yiti pia Uganda gawasi bakweni BS ya mitia ikalije batwalange yabo mulekezi UBC gwe baba kuba ati katemu ba mutuka kumutwe nti apana ngeze
amauri ya gawa nongevunye. Baba kubie migunga muda. Kumidia center. Mutu. Tababa jaja vye. Evi vya chisiru. Mukure. Mujige chokora. Teguina chumena gata mkwana. Kiruwa. Basa nomba kubencha. Kankuburi. Waliwe abantu abali mubifebio. Ngabate gera. Olawa David Muhoozi. David Muhoozi wa CDF. Yes. Ye first CDF. Nga ava mu luringa gundi famile iyakole chama kezi na ava yoneto ndi nava ndado wazana chino kuwade kwetu wanya uchomu pide bonesi nesirika na gamba Uganda singatu ina oyu David Muhoozi nga why muna Uganda kuoso weza kufayene wene nya omuze meme neba na mama lala osanga DPC na baba na mama naga we shall beat you waluwari ya ga we shall kill you ngosu nanga kakorogosu omuntu atatuka ako mu America, Canada, wa Australia, wa Europe. Bwaba mu mavisa wali kisoro muruma. Nena akimanyira. Kakala muze banyima visa. Kisobola okunuma kubanga jemba dengenda manyiyo. Nekati kwa bambi bachimuruma ma odora za chikumi zigenze nadda wali nakimanyira. Nenze amanyido bulungi bwa Australia, amanyido bulungi bwa France, amanyido bwa Europe. Bonyimo bwongoze bubi. Kati walu wa mabie sete za wano, chumanyi walu wa ministro mungu mmanyi. Nga sebe, burimweza ino gende ita okugula makoti. Masuti. Masuti. Kakati wawate kako embago. Kwa manyi tino wano, abakungu wano wawate kako embago, wakua tebogera. Tebogera. Embago ziri wano, temacha afuruma. Bona wakala tufirako. Eita wakenda India over China. Na ye India, jukira India. Ama radio gabo. Bwa wakula operation na chimusinga mba na Uganda. Baba gamba yabaji ya wakila. Fumite chiso. Fumite. Okwato oli. Onoani jeno. Yabada tukuma kia gasa. Fumite ya wajama na Uganda. Asoka na kutu yako kutikali form. Kwa nestika na kwa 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 ndiye tupate yako nosigalango inaka uliramu naje yakambe sikano aje yokali akasarakati ndaga sigwa badamu nyabana bana Uganda solo kujja mwesigo kati India bati ayo kubanga abazaba basinga bana Uganda kati ate China wafuwa zimu kati baina stress abatufuga wano baina stress mungi omusajja omulaba ina bisene ninga stress gwa ina muvena ko baina stress chiringa mokubala lesete neba kugamba togenda kuva chenjo jo kujja Kampala kwa hiyo ne kuba na wasaje basukusesa batufuze miaka 3 mweta na eteri yegomba genda wabo gore bado anoga tugende kwa chenjo jo tuye sente division yabo yeka actually district ye change jo office ya district chairman olawo zina nyumba zina nungi nyo ngaza kazi katili mchilo sa mukaga mbeka te mbaina mbuno barbu no buti kazi go kati wabweru wabwa njera wabarua anyway na yaka asati mwemeka chobola kajabaga amba kakalamu ntiewe mwembe mwoke na mwesta na mbibari imba bari ya ili tubo na abono ugende liye wafe nula bababo na abona ea watu bia wanukakundi mkutu kwa Uganda viongere kuhuli mkara ya feneja sizo kwa tengo tulaba wewa linyo wewa lidedara sebo nisema tunduke kwa kwa kusonga ya katikiro katikiro abanda fuse abantu nga bamwogerera wano ne wali nga bamwogerera bino na biri onako olwalira avuddeyo nayogera KDS era n'okunyonyola ku ki lwaki ne Ssaabasajja yazze era n'embeera kimwali
abagamba batambuze ebigambo nti yaweebwa butwa abagambye nti musajja abadde atawanyizibwa Ssaabasajja atawanyizibwa ekimbe kya alaji alaji ezibadde zimutawaanya kati ate abyonoonyi oba abipamyemu alekanaamu no ati kakikangubuulire ggwe tosobola kuŋŋamba agambye kiwandika zinayogedde ayogera press conference agi kozi bannamawulire nga bwe bali nenyonyola abantu nagamba nti yali alaji yamukwata alaji yali omanyi kankubuulire oyo katikkiro by the way njagala nnyo katikkiro ze katikkiro oyo omwana wange yali amulaba omwana wange yakalaba abantu babiri lumu yali alaba bajjo bani nga bali nani ku tv nambuza dadi who are this kugandoza ngabalabye nnyo statement yakola ze yandita ku ma tv olulala katikkiro ya omwana nga yalaba omwana awayo sente nga tusonda amasiro tafali omwana nga yatandika okwogera mwaka gumusi baine mwezi oba ebiri problem gyeyalina nga ayogera nnyo oluzungu era ginafuna ne waffe nenga omwana alina okuyiga oluganda kwakati nga wakabogera oluzungu kakati nenga yalaba mwana nga awaayo kati ngaabigobera bibeera nnyo ku tv nzetako tv ya bbs lwakuba tulabiraawo tino kati banyingiridde simanya bikozi bitere nja byogerako olulala ate kakati bagabuzidemu ate kakati katikkiro but having said that katikkiro Peter Mayiga to me he's a performer yes what's on okuba waliwo ebimulemi kyabulamu pyala kizibu gwanyonyola gwayogera gwakola gwaaccounting officer n'okukyogerera funa bapyala nze abantu bali tebamanyi nti nearchbishop lwange yafa twatwekubira amasimu yes ne email zenzirina katikkiro afuneyo abantu ffe tetwagala ssente nawuliddeyo omuntu agamba bablogga baagala ssente no provide me with the info nja mugamba abantu munamawulire wakabakamayogere wakabaka munamawulire ati kati kwe kubyonoona nga katikkiro woofiisi yafuneyo abaana ba midiya abagamba enkozi kino omwezi ne kino afuneyo bakaye nga ffe tusolo kubanga mu ngeri abantu gye bakitegeera naye ya to me asobola okuba nga byakoze nga bibadde so expensive maybe awo oba n'okulwawo nagamba abantu amasiro ago nalaba katikkiro nga nnyonnyola n'agamba amasiro galuddewo lwa nsonga ekika kirina oka kika kimu buganda kyekirina okusereka amasiro ago they take their time babikalako bulombolomu naye ye ng'asitula ebisenge nekitegeera kwe kuyita myaka ena gye eryatugambye otherwise nze wendaba ekisenge kyazimba ku masiro n'okukyetolooza I was happy however newaziba kale yakizimba expensively ebyo byalulala yes kati to me he's a performer problem gyalina pyala afuneyo abaana si katikkiro namwaba mutuukako mugambe kaye wisdom okwogera ebintu okwogera ebyebuganda tebamuwa ssente I'll be glad to inform the people. Wow. Yes. Kakati echo chimu. Echo kubiri. Bobo ngamba chitufu Peter Mayiga yogedde. Because me have been busy. Katikkiro. Nti atuse na yogera. Mbwe chigamba. Mbwe yogedde na agamba. Mbwe ha. Nti no. Kabaka. Kabaka. Gundi yingira. Sagara nsiri. Nti no kabaka. Mbwe ha. Kabaka yalwala alaji. Alaji oyo atero tawanya abantu. Omanyi waliwo kye bayita okuva mu frampen erimu butto n'ogwa mu muliro. Kati ate singa mbadde katikkiro sandi kyogedde. Ali sinandigambye yalwala pancreas. Akitali yayogera kituufu kiriyo. Alaji omumanyi. Kati nze ndi mulwadde wa alaji. Ajja once in a while? Yes. Alaji. Kati nze ne kabaka ani asinga okunyirira ati nkujjira bw'oba ŋŋambye agambye alaje kakati agambye alaje nedda nze nasoose okkuba omulanga ne ŋŋamba ne w'abasirimu wa fire ebbongo lerutaaya n'oba alwala bibumba biwoowoolo kabaka wa buganda tasobola kujja mu bantu ng'alabika bw'ati yabadde statement osanga kabaka yazze bw'ati okulaga abaganda ne buganda nti ndi muwambe oba ndi musibe
Now listen to me. Allergies basi janja bomira storage nze nakule mdodo ya mama wange nze mama wange nzo mkazi na ngongazana nsoro muzalisa thank you kakati the experience kwa nakula mulaba byakola na pita mudwaliro yes twaina kasora na ewalo mchala gwe babana barode balete chiro iye nze ngolya okusaka chupa echupa nema kute nafuta deko de chupa Echupa papa ubi bana Uganda. Echupa yule yuko mibi. Yeah. Echupa jivaga bokute kapo. Actually, yali yangu la sisi njiru sabu. Baideni. Wane kat. No, ati luli. Luli yangu mese zaidi yangu la sisi njiru. Nyege na kulu sabu. Kati yangu mienzo. Kati yangu kwa rasti. Kumienzo. Kumibi. Neva jikute kapo neva gamba. Bana ngi yala temu injeru mtaka chupa neva gamba sisi mtoa la asatu. Zewe vile kwa chako walwe batu alumwana wa kisimanyi Simitija jogere itinda baba atu Namuka mama omukubi echi Chichole mburi aha dagarachi Nso ngambia kuinini Akachipaka kuinini Chakawa sana siri njiru kumi akura kubai Kwa kutuwa Yes Wakajira watu nakateka mumazi Neri janga liku ingina akura Echupa ya kumi Kakachipaka kuinini kabitano Ni wakuteka mne wakuchaji nge mituwa lukumi na munana Yes, ito temu ni mufaida. Kakati ife tu bikuiri demu allergy, borua la allergy, omira storage, storage vyebino. Ebi kabia dagari baicha storage. Muri mu cetrazine, muri mu dexa, prednisone. Prednisone tibata mu abasajja na dawa tunazara. Yes, bakwa ku cetrazine, wa dexa. Actually, the best drug is cetrazine. Era omira kamu na dawa ugena kuebaka. Osege de chogam, chogama, no mira bot, ogeno kelaku, osono kwe ongero kumira, botele ya no chivako. For example, walwa abantu abamu, ababa nga obuwo weku obuwo u. Bumu kole za, oh church, na ya simula, walwa abana na mfufu. Mpuri deno ono, waya ngambi, mwagambi mbu, alaji ya kawaka mfufu, simenyi walu na vichobo vichibi munga, mbabi, Mudo, waluwe biyokule biyari ya. Sikuwa ibinze. Kakika mkule oyo, prime katero tali ya nyama. Tali ya nyama. Katikubanga tali ya nyama. Aina alaji. Singari ye chidunga chilimwe nyama, ne chumu kubanga tate gede. Nziru kane mkuli ya storage. Kati waluwe zo kunywa. Na dela singeo zimba bote. Nota niko kuenda. Walo muvi ya Will Smith. Bajita watia mama. Ya nywe, ya jire chidunga tate gede. Njere mdeno jire. Era ya genda watu msupermarket naga mwana nonye daga wetu kasari nye watu. Yes. Yo awa ina strong allergy. Nazine zimbe watu yenu. Aha. Che nkugamba. Kakati nao. Kakugamba. Tisula kubayi na ugamba vana Uganda. Ntinu. Kabaka ya wade allergy. Mbusimanyi zeyu mwuri ni mwere jari. Nzaichimanyi kabaka mtu na yafu na mwa HZ. Na yate che ngambye. Owaishitiwa, you are my friend by the katikilo. Nukubamu awasi ngo kugamanti yo performi nze. Wewa linyo. Na yeto katifuna piyala, choku bidi. Peter Mayenga katikilo wangu owaishitiwa. Mbina matika. Mbade kusawa. Tonyi ikila abantu bakuvuma. Abantu bakulumbye lwachi. Twechi kubanga bagala kabaka. You are not a prince. Singa kabaka yasenga alimu vegetarian state nga walimu. Na abantu batanyiga ne batabakoko bavuma kitegeza kabaka wa Buganda yandi bade yagwa abantu bamwagala waino kuba wo mukopi go bavuma kati kilo Peter Mayenga I love you so much na yecho chikumira atato chiteka mu mtondo bana Uganda bagala kabaka wabwe choino buza bebogera ko bitufu kabaka okutuka mu stage where are you wandi badoga banange nzo bana banaye sibirungi Kabaka musabire, neva manya. Kwa akati katia gamba, chumundi ogwa soka,
abantu bamugamba nganti ali bubi ali bubi ali bubi era nabagamba nti ali mu mbeera nnungi yali tannabakubiira era twali kyali kyamutuukako by the kakati kakubuulira kinti naga nti nawe osobola okwera nga kayereero ku luno nga nkusiibudde ng'oli bulungi enkeera nekusanga kabaka akoze ebintu ebyo bibiri eitha kabaka alina kyaligezaako okucommunicating eri bannayuganda basooka ne bamugyako abambowa ne bamuwa abasefusi baganda nnyo abambowa yes abambowa batambula ne kabaka be bakuumibwe atunira bwati kabaka n'amanya nti nno kabaka ono yeetaaga okumufuirayo akaluusa yeetaagayo okukunyayo ebbombo baye ebintu boogera n'emisamba bakola ki kati omunaki owasefuso asobola okuba mulundi anti balina okuba emabbali ng'abambowa be basooka ekyokubiri omuwabajasi bangi n'ogoba abambowa ng'ate kabaka amugaana okugenda ekayunga ani agenda okulwana naye kabaka agezaako okuba ku kyayogera yakoze ebintu bibiri kabaka for the first time yatambudde n'agenda mu shoprite yentinda neyegulira obutungulu n'ennyaanya nga bagamba nti kabaka badde aterwaga okwetambuliranga bulamu bwobeddeyevugira n'emmotoka ekyo kyangu ne president Museveni asobola okivuga okugenda mu supermarket kabaka atambula akeera n'ava ebbanda nakkiryawo buli nakuba mulaba nakkirya n'atambula tadduka naye asobola otambula kilomitas ng'ezo kati omuntu waalage kabaka buli watambula addira n'ateeka ebintu mu matu n'agenda ndooza ng'awuliza ebintu bya Dr. Dre kati kumanya n'ekyala gye kibaleese kifu kabaka ava bwati n'atambula okukira ebbanda awonna nfuufu n'ajja ng'atambula mu nfuufu eyo buli lunaku oyagala kumugamba ngaawo tetumulabako ng'ayasimula okuva ebbanda ku lubiri ndabanga kagundi ndabanga kolansowama akirira eno ne mu nfuufu atambula eno abantu n'omutunuulira therefore ekyo kyaleese kifu wabula kyensaba owekitiibwa Katikkiro Peter Mayiga nga baganda bakyaliko omumaaso kabakwata empola you might be maybe nga you have the support of the central government bakwata empola akasuwaka kebalina kakabaka akasuwaka lya bijjemu okunyiiga entondo na bitya nkusaba Peter Mayiga Katikkiro owekitiibwa jamu entondo bonna boolaba bakulumba n'okuvuma bwagazi bwa kabaka tebandi kuyumbye newandirwaziza mukyalawo tebandi kunyeze newantutte ssente wa president Museveni billion tebandi kunyeze kabaka ke kasuwa ka buganda ekyo kimu kiddamu ku kyana eno nga ngamba president Museveni byonna by'omanyi nti okoledde buganda ebyo byonna bijjeewo watugamba kwa Bishop Ruhanga afudde tosobola kikkiriza ti omuntu ali ku kalimba ya Bishop Ruhanga asobola okufa Brad Crowd aya ekyo tewamanya president kati kabaka omulabye ali mu stage mbi kintu kimu ky'olina okukolera abaana ba buganda kwata ennyonyi yogiwe kabaka bamutwale germany ne mu isirayiri ezo ensi zenjogerako nzimanyi mukujjanjaba okugyako mwalo something kubanga agali ku switi kagamba nti obutamutwala bweru temwagala bantu kumanya kimuluma that is the reason ekyokusatu gw'oli mwana muto ffe maama wange yatugamba kino nkyogedde nkiddamu namubuuza wayingira otya amagye kabaka wa buganda bamukusana bamuyingiza uganda ne bamutwala e masaka ne bakuba olukuŋŋaana lw'abantu abali mu buganda wenjogera ku buganda sigamba buganda I don't mean baganda people only buganda is a nation mulimu aba chovola mandera ali mu lukiiko abayindi abanyarwanda bonna bali mu lukiiko lwa buganda kati bwe mba njogera ku buganda soogera ku baganda kabaka n'ajja mu lukuŋŋaana nga ne president Museveni waali president Museveni mbu yatuuka okwogera yagamba bannange mutwegatteko mu lutalo luno kubanga we tuwangula siffe tugenda okuba abakulembeze abagenda okuba abakulembeze be bano omanyi gye yasonga gwe kyekugamba abaganda n'abantu ba buganda kwe kuyingira olutalo
abawangulo utarwa Museveni singa singa tebalinga singa Museveni tabele ako president one dewe abaganda people na banyarwanda baganda ata banyarwanda bali bafusa baganda yali tata wonu mutebi ye ngaba zaya banyarwanda mu 50s nagamba kabaka wankole nti abo bampi kabaka wankole yali asazeo bonna banyarwanda ne bajja mbuganda nagamba bampi kwe kubanga bechibuga ruta weyo na ekyankwanzi abo bonna bafuka baganda otegede na yewe muandike bitabo bya mwe abalwa no tarwa mu 7 bali wangu late babogera kuteli ayogera na kumuganda teli ayogera ku bantu gamba bwezi gibizia what did mwezi get do temogera na kwa na musajja kasiye gwanga the best atlete guy mu East and Central Africa nichi yakola wala gwanyo semeka katonga omogera ko mujoga nyo but no problem no problem now president mu 7 nkusaba nakusaba ekintu kyokuma bubwai nengamba ne wen president mu 7 kwata bubwai no mwaba kumi kubanga singaba kuba bubwai eyo ate yo tala ya Uganda we can have something choto manyi president mu 7 kabaka wa Uganda namara serengeta bashita namara serera toyina kyogenda tugamba toyina kyogenda gamba baganda toli bana kyo tugamba byonna biwa ogera tugamba kimbugwa za kabaka boto singa waganda bagambe wakabaka wati ugena kudau oso tugamba tino ko waza etaka lya buganda etaka teli senguka no ogano ti wabaganda dija badira president mu 7 I can't ask you one thing you can do for baganda people twala kabaka wawe buraya wabura wemuta mutwala kitegeza ababyogera kubanga kiri kusuki kigamba lwachi te mutwala kabaka buraya munsi zitegerekeka lwachi twech timajja kuzura eki muruma tosobora kungamba kakala oyoga kani chali waba ongambo otya gwaraba ya abantu agenda mwaga kani ebyaga kani biganye it is German and Israel agency building zesiga Nova Rwala Boni Maru. Nzesika. Neko ngambe kabaka jemu bantu. No mutu alwa desi. Buri family wane ina mutu alwa desi. Chiche. Omutu cha kube mimiro. Kabaka wawo. At 66. Ngama muri genu miaka chinana. There is something wrong. Eruja kusanga kabaka. Fosfiri ya ze chifuma. Mubana. Chovula ya genze supermarket ugure nyanyi. Uralogena mula wakumudara gwenye. Walwe chintu kabaka chageza kwa communicating. Rakuwa tumuna chitege. Era bade bali mu badjanja bafunye vaccine ya. Kakati bulirize echo. Chimale yo kubuli. Bafunye vaccine mama na bagire kafunye sako ni saba sadya kabaka na. Kati ebintu ebi. Ebi happenings. Mu period yen kabaka agenda mu supermarket gura nyanya na butunguru. Nga kamalo kula bika. Nuko kuya vaccine. Kakala mu kujja ka abantu wano kujoga. Kabaka yalabika mu bantu nga zio kuchima passport. Mucha bubaho te kibanga mbulira first person. First yazinga baga mbanti agenze kugira tongo za digital. Te batumanyira yajja gitongoza rwashite bagiranga. Kumanyira ebe bamanyira bwa kabaka. Ne mu manyire Bible egamba ibyo namwa bikoranga asirise. Kabaka yajjanga ategera twadamu mulabanga ali Nairobi nga Yeruse tuzemo mulabanga ali mu Pennsylvania state. Kabaka jatya ku internal affairs okuwa wandisa passport. Obwana ne mukwa tako chuka. Then, you. Baba te wala kwa mukora. Akawaka nereze. Obwa internal affairs. Ati bagala kuba kafana. Passport, yes. Atenga yebi tegera yokuda. Then, kale signinga. Teka wane miku mu zenu. Kabaka wa Buganda. But he's a free man. Kati wuli, no! Mwaba mwenga tebajja zuchi ma passport. Mburiyo mukungu mwana wa first year zao. Ebe mukora byakumanyira bijja koma. Aha. Bwe mwa mugamba nti yali no kwashimira passport. Lwacho mukube mpiso mugenze banda. Lwachi mugenze banda. Ebe nabi mukora byabutalimu. Eze mpiso. Ebe nabi bakora byabutalimu. Ze kubulira. Waliwo something kakalamu. Cheba kabaka chageza kwa communicatinga. Luwa kuanga wa mtuwa chitegira. Na yeka statu mutani sepaka jia kumara kuona. Neenze kamba buri ya chino mchita demu wa marara. Ati buka amba haa haa. Buka anda wa mtuwa kura wati. Nima kura. One way chintu togezesa.
Toga atsimo mu baita balayo nisimanya of Mogadishu. What the kind of Mogadishu? Wano, let me tell you. Ate what did you do in Mogadishu? Did you overtake? No. Let me tell you. Temuzanyisa ku mitima gy'abantu. Temuzanyira ku mitima gya Buganda. Mbega iride. Don't kugezesa. Bobo ngama nti Kabaka wa Buganda yavako lutalo kuwangula lutalo lwawa. Mwembabule mwena abantu nuri dewano. Temwandi wangu dewano if it wasn't that king. Temwandi wangu de lutalo. Kuwanga Buganda chaba. Gochimanyi nti President Museveni ni bamugobe wabo. Abanyankole mwena bamugobe wabo tibamuwagira. Nisei kugamba na bani nuru. Tibamuwagira. Mburi oluta. Mburi chia kole mbala. Abanyankole mwena bali kubote. Nyamurunga, abate nyamurunga, nyamurunga, abate nyamurunga, viva imbang, nyamurunga, abate, era opoto yako mangonga atalukunji. Eh, bonanga ba UPC, eh, weyata wanunge, eri uwa ba, nyamurunga, abate nyamurunga, viva imbang. It was Baganda people and Banyarwanda people. Nete baba wadika, what did Mbara yako la chiwa? Mbara mburia mbara nchi yako na mutoro President Museveni mbune yako na icha mbuye wa ente bari ya zamuruwe mbara yako na chua mbuna bari kunyamurungo bote nyamurunga mbuba mwagala nyo yes chechitegeza nyamurunga one thing chemuino mkone da wakabaka wa Buganda mutu aleka baka jakulia nse babulite Nze babulide nekatera yeye mbu menya mulunga chitegeza mbonja kulia era byonna amoza bifana gareze nibizile chezeogera kaya balage lero singena suka wano abatulaba kumukutu gwa Uganda byogere toke cha mama tugenda jikola era tuli wano imagine yaji kwa tampola kusikia gobadde mulwadde nakale gundi tijangu imagine nze nasoso pa eti naga ifaru kujangu gambe bya images naga ewika namugamba jangu wala ta kuyele nekuni ne kanzu nakulaye je nabata eh ati va kubina anti kati engeje na gudeo kati atulu daku bagenda kunda wanga tuli kuno anti yabadde first take bwe manjo gano bakawaka Uganda kanzu nze kabaka ne wangamba kwendo va kubyo kabaka ne wangamba mfuka mire paka banda mfuka mira zinali mu Portugal mnali mu Portugal ina chindu chogera no gamba anti kalinja katono nyaka funye akafunye ekitufu waliwo abantu banyi abali wano aba westerner naye nga olimirwe bamanyi mu bulamu bwawo Luganda yaso muwe nyule migeji mutu ungatabi manyi saka ndi munya yes yaso bolo kunzi teji mboyo gerero nyurujewa che kugambye nti abanyala bayina waliwo mugundi wabo yali akikange mengo ngabana akatebe wali yes kakati ebisika gwe jore senye nyumu nyala nyala kitu ne kati nayo esoro muza ndi mezaida yes kai nolo saiga izo kwa lugata ali nolo nyako rwama irwa kwa mukazi we Ache kugambi Buganda gasama wanga fetwa leta guni mutuluza kubanga deputy speaker ya fire munyarwanda netusaba Buganda ntibane especially twali tuchekute tusiteke mutuluza kuvema okota tepiko munyarwanda and they had the audience ne baraga ifebiri wali natena okutya nge ifebiri wali ebiri mu abanyarwanda ne bagamba katata kintu kibusaba ate biri bimwina ne ngamba That is the key. Chovola wakabaka wa Buganda. Outstanding. No wa wukuba. Never wukuba kati walai. Wumufa akone ene changa buddha. Ate mwenga mwene. Mwja kumeli mwguni maralo. Mbese remye njiba. Baka ene wafuze kwa buddha. Opote ba mgano kuita. Ba mga taita wani. Ato ni nadudine ni aida maribu. Kati mwene mufa. Mwe mtu sanga. Mwe kufa wacha ina manyo. Ngatua kate mwisa adubila hako. Ngatua kate mwisa adubila hako. Ngatua kate mwisa adubila hako. Oro wakakati atepa baina amanyo. Abateke muna mwisa. Ngatua mtika nyinaka. Ate singa natulia gamba. Nembanga ya Uganda te mwisa adubila hako. Yata kujita hako. Yata jia kujita. Oro natulia ina amanyo ya chikula. Katifata baramu. Eje milambo jamu jina hita hako. Jina hita hako. Mukonechi. Yena ndaba simanyi mbega muddeyo ne munjogera kumunywera kamarwa wisdom mwe wisdom yafoka hey wisdom hawe we answer wisdom kakati kwa mulalo hayi ngira cha mbintu ne gwe bwa baba na batwala I'm protecting my western region yes abapie
twino baraga bisaba bintu solo kuchuka wano bachukira ba western enyo binyo ha mbako mbako baba twale mbombadia za muzamu mugende eh sisola kubera wano muri mutandika buri omwatu nulide mu western buri omu no no aba western abanji bawole dabana babo kuteza abwe kumataga abwe ngabekolede biva kubali banyinya mu rungeze nalero ngabekolede urujya mumufire yo bavandi mu babitya mu manyi Ate mwena mwe kuba uri gashibane ze kigambo bavandi mwese be kucyabanya rwanyi bareta bavandi mwese be kucyabanya n'ubwo tubakorere iki Omuri ba mugambi banange bakadde bafe murete ye kigambo kale wamba muraba bavandi mwe te kibanyumide mu murete solution rwaneda tuli banyarwanda Uganda buri muna Uganda wakutunia no yogere bi runyarwanda ajukirembere bi ajukro police ya bwiso bi na kati gashumba yiyiza naga banange mumanyi echi nechigambo chitukubya mumuganye mukirebeddeko echo kubiri nalebe umusajja yogera ongambo otanti bajjajja obe bajja wano ne bakuzalira muno ne bakola shi nga na accent ya gani mugera mwana borr kati tubagore nechi bacha kirebedde balokingide wa zandi muvandi mwebiri nabivako kati what can you say bibintu bimuri mugoge Kati buri woyogere byo munyarwanda bagambo uri Kigali. Uyideje kigambo kati omba tumwagala bavandi mwe mureze ekirala. Ah. Uko tuko igana byogere atulaba sakoda tugobeya sola sibate nga suka wano nako lwalero. Ah bade down muko mungiri mo bendala na yenda komyo laba live and kicking tujja kwa tinga tuongero kwa tatu kwa sakanye songeze nja uno ku kwetondera rich fanani. Ekifulumyo na kwa. Eh bacho bacho bagambe tuli musanga mukagize ekiro. Naye na jojira bidde akirukurungi nyo nego gochobo manyati tujikoze kiro kiro muko olwekifananye ekyo ata 10 napera ku 10 kulakatana nesi yange Uganda. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.